tukwaniriza olunaku olwaleero okubanga oli naffe oli ku TV Africa oli ku program emanyikiddwa nga Perception oli ne Grand Abbot da West Zulu era ng'olunaku olwaleero nga topic wogirabaawo bagita the economic plan asuka emyaka 45 nonya chano jola abasaawa zino okujjako nga betugenda somo genda bikolera batobo oba abavubuka kati ngenda kuba nnyo ku bavubuka kubanga population y'eggwanga lya Uganda ogenda okubala nti ebitundu ebiri mu 7 bavubuka ate singa baba tebayina eno economic plan yemu nebibadde bitambula bye tubadde nga tuwulira tebagenda kusustaininga kuyamba bakadde baabwe oba bakadde baffe aba batambula olugendo otusooka weewaawo nga we batera okugamba mu nzikiriza ezimu mbu weewaawo naye nga ngamba nti batambudde olugendo olutusoose mu maaso babadde balungi bitya oba babadde bubi bitya nti we tugamba tugoberere omukululo gwabwe nga bali mu myaka 6, 7, 8, 5 nga bali mu kaaba mu mbeera eyennyamiza ne bana abato abasituka kiraga tewaba ssuubi olugendo lwe batambula okutusooka mu maaso batambulira bwereere balamaga bakomawo tebalina ke balina batunuulidde abaana ne tuba n'olugero olugamba nti akamyu we kakula katuuka ne kayonka ku bwana bwako we kaba nga akamyu kale omukaddewo nga teyategeka mbeera oba teyatambula lugendo lwaleetawo ssuubi kusanga ebintu nga olina kwotandikira obulungi ennyo ng'akataka ako osanze yakatunda ng'akyapangisa ng'akuzaalidde ku mizigo ng'emizigo egyo girina ekikomera nga tewafuna lujja lwe bayita lujja lwammwe mu kwera n'omanya nti omuntu ayera olujja luba bwe ruti olujja bayanikamu bino ekitegeeza olujja nga tewafuna mukisa ogwo togenda kumusapootinga lwaki kubanga bino ebyokugamba nti naye abaana baatuuka ne bagira bw'abanga ye yakuyigiriza ng'oyagala kutambula lugendo ng'olulwe otambudde olugendo olufu naye tebalina musango bakadde baffe nti mu kaseera ako kirabika eno economic plan Grand Abbot Zulu gy'alina leero erabika teyaliiwo oba yaliwo ne balimbibwa nnyo era be bakyasinza okubaamu kye tuyita zunguzungu disease ewamu kyova olaba basobola n'okukola ekikolwa eky'okukidinappinga ne batakwebuuzaako n'oba mu katuliki n'oba mu protestanti n'oba mu siraamu tebasooka kwebuuzaako era lwa mbeera eyo nabo tebasooka kubeebuuzaako nabo ne babajjajjaabwe n'abalala kyova olaba bakubuuza oli muki ogamba ndi mu katuliki ndi mu siraamu tosooka kweyogerako nga ggwe erinnya lyo gwani nze John. That is the mentality. Kati tetubanenya kubanga pulani nyingi sinza asinga okumanya era siri dictators ate byenjogera sina gwembikaka kuba kusalawo okwo nolabo babinakukolera oba tebikukolere kitegedde era nga si apologizing nga sina gwe senenya wa muntu yenna wabula ndeta bulesi point nga bwenzifunye kubanga nange ndi mutume amwe messenger katika stovayo nonyigira messenger ndabira ddala level eya wansi ennyo gyoba oliko
in a spiritual manner. Okay, lwaki Grandabot tuingire mu program eno ojja kulya obudde ate nga tulina ebintu bye twagala okudiscussingako. The larger the group, akabondo kano gye kakoma okuba kanene n'okukanyigiriza okawa obutwa mu ndowooza, mu nzisa, mu byenfuna ne mu byobulamu gye byeyongera. The larger the group, the more toxic, the more of your beauty as an individual gye bweyongera okubanga gwe boyita obulungi bwo nga ssekinnoomu. You have to surrender for the sake of group thought. Ebiseera ebimu ndi nva ku group thought wabula kati ndeeta age bracket gye tugenda okubala. Quoting bulungi statements zange kuba wosigalira katini togenda kuntegeera oba ontegedde togenda kuntegeera nga tontegedde. Simple. Kasita akaseera kabaayo no suspending nga n'ogoba muggwe obulungi obukulimu muggwe, kitegeeza oba owaddeyo bingi nnyo ku buntu bwo. Kitegeeza ki? Nti ojja kubanga okola ebintu mu linnya lwaka akabondo kowaddeyo obulungi bwo n'obulamu bwo n'osigala nga tokyali ggwe. Ojja kubanga obiwaddeyo mu kabondo ako, kitegeeza tojja kuddamu kukola bintu ku lulwo. Wajja kubaawo injale, wajja kubaawo okulumwa, okutta, okunywa mu mbeera yonna, kubanga ovuddeko ekifaananyi ekikunnyonnyola nga ggwe, kubanga wawaayo obweyamo eri ekintu kyolaba nti kinene nnyo okusinga ku ggwe era nga kye kikufuga. Otegera point eno ndi mukwogera ssaawa zino ababaka ba palamenti bali muli mu palamenti. Now ngenda kubakoonako nnyo bajja kulaba repeat ku ssaawa 6 ogw'ekiro. The larger the group, ndikati kugwa omuvubuka tuli mu mbeera egamba abavubuka tebalina byakukola, tewali mirimu, tebalina ki. Jo twasomye ne tulaba IA engeri gyakukutte ku bwongo. Tubadde tusoma collective evolution, kati tulina economic plan. Muno mwonna ngenda kutwaliramu bannamawulire, ngenda kutwaliramu bannabyabufuzi, abasirikale enamba esinga kati obungi, abasirikale enamba esinga obungi kuba batugamba kati okuyingira amagye emyaka 25 ino batosukka myaka egyo nga tole myaka egyo kati myaka gya kivubuka. Abasirikale abavubuka be basinga obungi, abakadde baafa abasinga oba bagenda mu bulamu obulala bwe baba bayetambulira olugendo lwaffe olwa African spirituality. Kuba kyovula benamba yongera paka 6,000 edda gyali 4,000. Kitegeeza bajja bakendera ne buli mwaka bali ku rutinga eno ne bayingiza neri ne bayingiza. Kitegeeza enamba erimu ennyingi y'abavubuka. Kati ngenda kwogera erimmwe mwenna. So the larger the group, now if you are in control, nga obwongo bwo buwaddeyo to be controlled by a particular group, yefudde a group. I'm not speaking about nabagamba kwe tuba tugenda tandikawo programs zino tujja kuba ne zibayita grand about clubs. They're not going to be groups. It's going to be a club. Okay? So bwe tuba mu mbeera nga tulina economic separation, nga you prescribe to a certain group economically, politically and everywhere, the more toxic the point you're picking,
the more toxic, the more of your beauty as an individual you have to surrender for the sake of group thought. And when you suspend your individual beauty, you also give up a lot of your humanity. What happens? You will do things in the name of a group that you would never do in your own. Statement inabuzibuchi. Why? Because injuring, hurting, killing, drinking, all parts of it, because you have lost your identity, because you now owe allegiance to this thing that is bigger than you and that controls you. Kati chichi ekibiina kino oba group eno oba n'endala, if you choose a wrong one owedde, if you choose a good one oba the right one oli ku mulamwa. But groups yeina okubanga ekulololeza nedda, mwe mwina okulowoleza group mwenne wamu ne mujjamu decision nga mwenna mwesaliddewo. Kyekyandibadde ng'ekibiina nga tekibiriimu tikatusoke tubatwala ekyankwanzi, tubamanipulating, tubatiise tubagire pate biki ntibakkirize ekya pate, tikatugende namboole tugire bwekiti ne bwekiti delegates conference saagala mulala nti katukole bino ne bino. Kasita bakuma akalulu k'ekibiina ekyo ngugamba njivuddemu nange ngenze kola ekibiina ekyange ekirala newalala. It would be okay okikola singa wakikola in the first place, naye oba ate okiyingiddemu noddamu n'okivaamu. It means that at an earlier stage decisions zonna ze wakola mu kaseera ako ezisinga ng'oyita mu kibiina ekyo n'olaba nti zaakuweesa erinnya, kati ate n'okula n'ogamba nkikuze ekyo nkisusse nkirese, kitegeeza ne decisions ze wakola either zaali ntuufu okusinga z'okoze kati olwaleero kivaamu, oba zaali nvu okusinga ku bino ebituufu by'ogenda okukola olwaleero. Lwaki? Because a collective mind does not exist. Granda botuddamu point eyo. Kubanga enkuŋŋaanyeemu ey'obwongo nga bulooza kyekimu mu kaseera keekamu mu ddakiika y'emu mu mbeera y'emu muli kimu teriiwo. Kyova olaba ne bwe batukwata ffenna ne tutuula wamu nga tuli mu kye tuyita ekibiina kyekimu ne tukolebwako ekitibwa psychoanalysis, okutusoma ku bwongo na biki bye tulowooza, oba ffenna ne tutunuulira ekintu kimu mu maaso, ekika ky'emmere kye batadde wali mu maaso, buli omu alina kyagirowoozaako kya njawulo, kyokka nga tuli be bamu mu kibiina kyekimu nga bwe tugamba newalala. Kyova olaba bano bamugisha muntu, bano banandala mafaabi, bano babeesije, bano Amuriati, they are disorganized in their system. Bano ba Museveni, wano waliwo yakayanamu ne mukula emabegaawo ntuwulira nti ate amututte ku mazzi, bano ba Bukenya ate nkivuddemu nkisuddewo, tulina baani tesoro candidate, tulina basekikubo neki, kyekikulaga a collective mind does not exist. So whoever vile to fool you, okugamba you can have a collective mind. Nga fena matter of the fact sigenda na walanyo granda boti kisulewo mubeere nga mugamba fena olaba n'abalongo abazaliddwa nga abalongo onayinza yo yogenda mu kabuyonjo ono nga yo yakunywa mazzi. Reading from the mind we gumala cerebrum we malo ku interpretinga ekifaananyi ki omubiri kye gwetaaga, coordination system y'omubiri kye yeetaaga, whether can it be the alimentary canal, can it be the excretory system, ngeyagala kufulumya maybe by the skin kutuuyana, tera temutuuyanira weewamu kubanga tewaliwo bwongo buli collective kiri awo. So ebyo bagamba ffe tuli ba kibiina kino tulowooza kyekimu tusalawo kyekimu, at what degree we musalirawo kyekimu, at what degree mwena muba wali ne babagulira ebyokunywa mukwate glass y'obutunda buli omu asitula ku interval ye. So
collective minds don't exist. Bwe tugamba nti ffe aba ghetto tulowooza bwe tuti, ffe aba up class tulowooza bwe tuti, to what degree? So njagadde nnyo genda ku economic plan eno tuleme kuwerabira ssente ze bali mu kwonoona ne ze batuwa oba ezijja falsified mu lugoye olutali lutuufu, olumu olwefuula olutuufu, zireme ate tukwata bwongo abasobola ofuna omukisa ogwo. The economic plan is here, tujja. But you have to know the collective mind does not exist. Why? It is merely the sum of endless numbers of individual minds. It is merely the sum of endless numbers of individual minds. Wabula chiri just mugatte gw'ennamba ezitakoma ez'obwongo obw'abasekinoomu obw'enjawulo. Why? If we have an endless number of individual minds who are weak, who are meek, who are submissive, who are impotent, intellectually impotent, who renounce their creative supremacy for the sake of the whole and accept humbly that whole's verdict. Whole's verdict. We don't get a collective super brain. We get only the weak, the meek, submissive, impotent collective mind. So apologizing for your statement. Applying all those garbage political parties is our in Uganda. UPC, DPN, FDC, all those ones. Because the collective mind does not exist. And all those, there is no collective mind. Because it's merely just a number. Kabanda sechinomu. Obongo bwabwe bwe balowooza abatakomenkerera namba y'abameka. Leero abawo eno enkya n'abawaluli endowooza zikyuka because it's merely the sum of endless numbers of individual minds. Bwe mba mpandika statements zange ebiseera ebisinga nzituulira ne nzirowoozaamu nnyo ne ngamba naye eno enaakola etya. Kati pulaani yonna njirina. Njiwandise mu kino ekitabo kyojja okulaba kino. Era gye tugenda okuba nga tukola ki? Tusomamu. Mpola mpola ate tuba tugisomamu. Njagala mu ennaku zino mugamba kwebeereramu. So let me rephrase the statement. A collective mind does not exist. It is merely the sum of endless numbers of individual minds. If we have an endless number of individual minds who are weak, kasita tuba n'ennamba etakomenkereza ey'obwongo obw'osekinoomu nga bw'abanafu, ng'obwongo obwo bw'abalyake, those who are meek, if those minds, individual minds are submissive, buli kimu bakkiriza, t'obulamu bwo bukwase Yesu yaba abutambuza. A person who never existed scientifically, archaeologically, and historically, and in a person. You submit yourself, obulamu n'obukwasa, a mythology that does not exist, a character, a concept. N'obukwasa eyo. And you are impotent. If there is that impotent, you know when there's some sajataina man, you got sajaba impotent. Now you are impotent intellectually, physically, mentally, and even in the health sector. You are impotent. If we have that endless number of individuals, nga their minds ziri weak, nga bali meek, bali submissive, nga bali impotent. Abo who renounce their creative supremacy for the sake of the whole. Abavaayo ne bavuma amagezi gaabwe
agenjawulo kubanga ge gali ku ntikka ag'omusono wabula ne bagajjawo ne bakiwaayo eri byonna katuwe ekibiina kitulowooleze katugambe abo abavayo ne bawoza gavumenti yetuyambe emyaka gyonna bajjajjabo bakikaabye n'abalala naawe oli mu kikaaba you don't learn. Such kind of people who renounce their creative supremacy for the sake of the whole and accept humbly that the whole's verdict. Point eno gikwate bweti. When you renounce your creativity for the sake of the whole, bwe batugambira nti buli kintu kyonna ekyamanyi g'ekiddugavu ne kifuuka sitaani, ekyekizungu ne kifuuka ekizungu, ne balyoka bagamba sitaani omwegaana nti mwegaana ebyobuwangwa obyegaana lwaki ate bakuwandika ne bagamba what is your surname, lwaki lyo toliyegaana n'obatunuulira ebyo ebyabwe ebyobuwangwa ebyekifirika ebyo byakudda wala nnyo n'omugamba yeggwani nti nze gundi n'omugamba weddira nsenene nti kati kankugulireyo ensenene zino olye ng'awoza nti bo balokole beegaana ebyobuwangwa baagaana ki bajjawo they renounce their creative supremacy ey'okuprotecting nature. Woba weddira nvubu tojja kulya nvubu, weddira kati nze nyange wambogo sijja jirya ate n'ennyonyi sisobola jirya kuba gye neddira. Kati bintu webityo wemba mpasiza omukyala nga katugambe wangabi nayo mba sijja jirya. I'm protecting game so called nature bisigale in existence n'abalala bajje babirabe. We live in harmony mu Twitter ecological niche. Nebo vayo nti byonna mbiwakana ekitegeezo bamama wo yeddira mbogo ogenda kulya. You are not going to preserve. Wetuna kuteeka ku scale yo art ojja kuba ofeiringa bufeirinzi. So those who renounce their creative supremacy for the sake of the whole and accept humbly that the whole's verdict, church yenansalirangawo, parliament yenansalirangawo, President Museveni yenansalirangawo, FDC Besigye yenansalirangawo, Bobi Wine people's power, but that is kibiina kisinde. Nti nja kulinda Lubage ensalirewo, ninde na Mirembe ensalirewo. We don't get a collective super brain. We get only the weak after these people have humbly accepted the whole verdict. Bonna we bakkiriza kyonna balinde babasalirewo babakolere ki. We don't get a collective super brain. Tetufuna collective super brain. I've not seen it in church. I've not seen it in mosques. I've not seen it anywhere. What we get only the weak, meek, submissive, impotent collective mind. We get a collected mind or a collective mind. Ena characters ez'obunafu, obulyake, okukkiriza mu mbeera etaliiko mazima. Buli kimu n'oteekayo nga tosoose. If you believe in things you don't understand, then you suffer. So nga they are impotent. Tebayina tugayite maanyi ga kisajja ag'obwongo oba ag'ekikyala oba ag'obulala bo babuzibu bw'amaanyi. Lwaki ebyo byonna obyogera tugenda mu economics? Ono economics owange gwe ngenda osomesa si gwe babasomesa. Simple statement ene era abasomesa economics mwe temulina bye musomesa economics oyo. Nagamba oba tosobola na kumanya fractional reserve debunking, phantom deposits, you can't tell me all of that. Sikubala mu economics. And secondly, lwaki omusomesa wa economics yasinga obwavu? Ekitegeeza byasomesa bifu. Abagagga abasinga wano betulaba balina n'ebizimbe ebirala, they didn't come and sit in your economic classes. Tebabisoma. Ojana mubuza Malthusians longa tajimanyi. Tamanyi what is a hyperbola curve. Tamanyi. Nenga obugagga bwalinako bwo n'ebyenfuna ne bawe emirimu ba employing abangi. Ng'omusomesa wa economics yabeera n'akagaali nga talina na sabuni ayoza ku lupanka nga kalina ebisooto.
pale obwo bw'ekizungu obwo omuvumba obwo bivuddemu ne langi emabega n'akasipi kalinga kaliriddwa emmese ne bavaayo n'abeera nga kwegamba yasinga okuba obubi nga tasigako bizigo by'abawala be mu kifo ky'okubiryako eddagala anyways engatto nze sizambala nazambala I know the trouble nazo ezo ezammwe ez'eddagala kati n'ogamba kyokka ekisinga okuneewunyisa n'oba n'omwana ng'ogamba omwana wange oyo njagala asome ebintu bya bizinensi n'ogenda ku ssomero eryo kw'omututte asome ebya bizinensi n'otasooka kubuuza ani asomesa economics oba ani asomesa entrepreneurship oba ani asomesa accounts oba ani n'osooka omukolako research n'ogenda okwesanga nga yasinga obwavu yali obubi kati oyo yagenda kusomesa ki omwana wo naye era bambi because mutambulira mu ndowooza ey'abavalugamene the valugamene you remember those principles is that Trussism Straussism valugamene ogenda kukwata sente era oteekeyo omwana atuuke talina mulimu bizinensi ziganye bigize ki kyokka omwana wange yasoma essomero lye wamutwalako okusoma ebyo ebya bizinensi omusomesa yali abisomesa yali afaanana atya bino tebagenda bikusomesa mu economics class because they are miseducating you they don't know tebamanyi kye tuyita powernomics kubanga at the heart of powernomics is the notion of ethno aggregation, the pooling of resources and power to produce, distribute and consume in a way that creates goods and wealth that black people control. The powernomics vision, according to its architect, is a black African that is economically self-sufficient and competitive to all other people on the planet. Nkitegedde ku mutima gw'amaanyi g'ebyenfuna n'ensoma y'ebyennyingiza ebyaffe. In fact mulina n'ekigambo kino before nga sinannyonnyola statement eno nyo mulina n'ekigambo nzijukira abawagizi b'omupiira nga bagamba omusajja wenga banaye mukopita abazanyi abaseera sente weziri tagula neki anti yasoma economics kitegeeza economics yensoma y'okuba obukopi mu mindset mwakikwata eyo kati efe wetusomeseza kyetuyita the powernomics eri pulani ensufu nti ku mutima gwayo is the notion of ethno aggregation yennyingo wetugenda okubalira obwenkanyi ne grade n'omutindo okusinziira ku bantu abo abaddugavu era kwe tugenda okubala engeri gye tusikamu ebyo bye tulina eby'obugagga eby'ensikirano ebyensi n'ebyabazadde baffe pooling of resources and power to produce n'amaanyi ag'okufulumya distribute okugabanya and consume n'okuba nga tukozesa nga tugula ebyo mu nkola etondawo oba eteekawo obulungi n'obugagga obuguuda katubuyita obugagga obuguuda obw'abantu abafirika mu ebyo bye basobola okuba nga bakontrolinga eyo control tebaddewo wano so nkugambye at its heart this power Africanomics is the notion of ethno aggregation, the pooling of resources and power to produce, distribute, consume in a way that creates goods and wealth that black people control. We have to control the goods and the wealth to controlling obugagga bwaffe n'ebyamaguzi to controllinga simwe abaloza nti mu controlling ebyamaguzi lwakuba oguze underwear ne nika ezisuuliddwa abazungu mu muvumba ozje oyambadde obuleega bwe bataddemu obuuma obwo obulimu machule ogenda ofune breast cancer
you think you create goods and control this wealth. You don't. Because you don't produce the goods. Go over to be producing, you can't control what you don't produce. You have no decision whatsoever. Omulembe we gujanga kwa jini njuze factory damage, factory damage ezo zituya damage. Nga zezo nga okubako mulembe zina kubezo za bituli nga gwe waliye walina okuba ekituli oyinawo ogukova ogunene wagana n'ogujjanjaba because you don't even control your health. Ogambe zo sijja zambala ng'osigala muziri enkadde. But newe zijjanga, you don't have to dress them kubanga tezikulabisa somebody who is self-worthy. Nga toyina kyakola nga zengoye eziriwo ku market n'ogamba wayi katugende n'omulembe. Toyina economics erigwe. Why? Because this vision for the powernomics of black people, according to its architecture, engeri nga gye tuli mu gibagamu, yeeyo omusajja, omukyala, omuwala, omukazi, omwana, omufirika nga ali economically self-sufficient, yemalirira mu byenfuna nga atali competitive. By the time we reach years like 2020, this black youth, mostly ngambye ndi nnyo kuba youth, I know kubanga ali self-sufficient, economically self-sufficient. Why? In any competition, how do I phrase this statement? Roundabout. Mu environment yonna eri competitive. Health competition, economically. N'abavubuka abalala, can you imagine? Omuvubuka alina emyaka jo 2 mwemeka, alina emyaka 3 mwemeka, mu Africa teri yalina sente ezo. Mark Zuckerberg gwe tozirina, tolina sente za bino ebirenze bya Google, nenge kyewunyisa kwe balira sente internet ate gwe wagiyiya. Philippe Megwali mu Nigeria yayiza internet bo ne bateekako ebyawe, manyazi WhatsApp, zi Facebook, zi Google, Vevo, at least ko for Vevo Shon Kata chali amu yajigira naye kati wane walala kuchigwe kye wayiya ate omuzungu akirirideko nnyo, ye ali economically self-sufficient ate gotandise no sasulira services zazze n'ateeka ku kintu kye wayiya ekya internet and you don't control it. Kati obuba buzibu bwa amaanyi. Because in any competitive environment, an individual or group who is non-competitive is sure to become extinct. Point eyo bojiwulira. Mu environment erimu ey'okubanga tuli bonaleta kino n'onaleta kino n'onaleta kino. In fact, nabo ba Zuckerberg teri ayenkana naye sente mu Africa. They don't have 68 billions, but Dangote oba inana 10. So mu environment eri competitive kyokanga service gyakozesa Dangote java yaji ya Philippe Migwali kuva nga babjewo nga refugee mu lutalo lwa Biafran war bameka bagagawalide ku internet. Philippe Migwali tabalibwa na mu bagagga ekikumi mu nsi naye nga bagagawalide ku service ye banji otuzungu tunji. He is not economically competitive because in this economic or in this competitive environment, an individual group who is non-competitive is sure to become extinct. Achikola n'akiteekako kabampane kabansuuteka. Lwaki? Kubanga if we don't have this economic power is the ability to get things done despite the resistance and opposition of others. Obuyinza oba not buyinza, I didn't say authority. Power. Bwe busobozi ebintu okubanga bikolebwa newankubadde nga waliwo ababiwakanya era n'ababiremesa naye gwe n'obikola ne bibeera nga bikolebwa. Muba ne bagira batya n'oyitisa amateeka ago n'okwata ssente n'oziwa bamemba ba palamenti ne bayisa ebibyo. Abagezaako biwakanya bo ne bakubwa kibooko, abalala bakyali makomera baasibwa, abalala baakubwa amasasi, abalala ekyo ne kibaawo. That is power.
neno power nga mujja ne bakubayo kiboko ne mudduka. That is not power, because power is the ability to get things done despite the resistance and opposition of others. Let's follow this now, because economics is the production, distribution and consumption of goods and wealth. This definition yange nganzija kubanga economics kwe kuproducing okufulumya ebyamaguzi n'obigabyamu. You distribute these ones, n'ababigula, those ones who consume, the consumption is a goods zino ewamu n'obugagga bwo consuming okuvamu ebyo. Ekyo tekinnabaawo wano, because powernomics then is the ability, this powernomics of the economics plan, the economic plan y'abaddugavu abavubuka tutandikidde wano mu Uganda tugisoma, then is the ability of these black people to pull resources and power to produce, distribute and consume in a way that creates goods. Statement ogitegedde bulungi. Economics is the production, distribution and consumption of goods and wealth. Statement eri clear. Economics kwe producing or distributing no consuming ebyobugagga n'ebyo byemufulumize ebyamaguzi. Wabula the African powernomics kati wano bwe busobozi bwa Africa okusobola okubanga bapooling basika ebyobugagga ebyo, those resources, taka, bibira, nyanja, zabu, feza, mafuta. They have the ability to pool resources and they have the power to produce, distribute and consume in a way that creates goods. Resources ezo nga basobola okuba n'amaanyi n'obuyinza okubiproducinga ne babigaba ne bigulibwa nabo ne beddiza ebyobugagga, naye nga mu mbeera eno balina okuba nga batondawo ebyamaguzi. They have to be productive okuteekawo goods, but they need to have that power. Kubana game power is the ability to get things done despite the resistance and opposition of others. Now, we tuba tukola this economics again okuba group economics naye nga we have individual mindsets but nga tulina common goal eyandibaddemu gye tukkiriziganyizaako ewamu. We have to be somehow racist kuba tugenda kola trade with black people. By the time we go to the white people tuba tukibaguza kya bbeeyi nnyo osinga fe. Nti wano we tuba tukitunda omutwalo gumu mu baddugavu bannaffe, omuzungu bwajja, omuyindi bwajja, omuwalabu bwajja, omuchina bwajja. How many did I say? I said the red race, the white race and the yellow race. Bwe bajja abo obagamba amwe tukibaguza esatu. Bwe oyagala kigula ku mutwalo gumu ddayo Germany, ddayo Poland okiguleeyo, naye wano gwe nga bw'ofaanana tukikuguza esatu. Zulu lwaki oyogera ekintu ekyo n'okiteeka mu bantu? Kubanga bo we baba bakolera n'eddagala bakola eryabwe ne bagamba lino lyaffe, eryo grade embi ne bagiguza ggwe, ne bakuwa ggwe, ne bavaayo ne bakuba Antemiovax abaana bo, ne babakuba eddagala lya MMR eririmu Sobito, eririmu Machule ne aluminum nga mulimu bovine stimulating hormone mu cellular akagwe bakuwa. Bo ne babanga bafuna birala nga bogende China bakubuza n'okubuza where are you coming? Uganda? You come, ne bakutwala bo bakulage nti mwaba Uganda mulina gula products ezawano zino temuzisobola, ne obo ina sente zino si zammwe, they are not made for you. Kati naffe katutekengawo prices ezawano. Ekyo kye nafuna obuzibu n'abo abakyala batunda ku katale Makindi
nzize ngula ennyanya munguzizza 10,000 omuzungu azze mumuwadde 6 kati nange akabbo nenjagala konna nkasitule mbagambo yafuna atyo 6 nga wano si waabwe nga be balese n'ettaka ebyo BDDT ne Agent Orange wano nga be bali mu kusuppressing economy yo nga bapaging se buli lwakuna batuula wali eri ku Bank of Uganda ne baprogrammingira Uganda be bafiringa budget yo ne bakunyigiza okabo kunyigiriza nga be baleese obuzibu obwo ate ye n'omuwa ebingi okusinga nze. Why? Lwaki tulina okuapplyingamu this racism in this economic plan? Why? Because racism is wealth. Yes, racism is wealth. Nchogere ate nga sikirumamu. Why? Racism is wealth and power-based competitive relationships between blacks and non-blacks. Okitegedde? Power-based competitive relationships between blacks and non-blacks. Racism becomes wealth. Abo lwaki batusinga ekyo kiki kye balina ffe kye tutayina lwaki babijja waffe ne babitwala lwaki bajja wano ne bakima pamba ewange ne bankomeza akapapula ka dola lwaki ntunda essuuti ne ngamba yeriko ku mulembe ng'essuuti eva mu Italy nga mu Italy tebalinayo misiri gya pamba nga bajinguzizza bwetyo nga kuva dda Silk Road yali etuukira ddala paka wano lwaki nina okusosola ebintu byabwe products zaabwe n'ensooka nkola ezange nemba nga sibaguza material zange nga ziri in a raw form nemba nga maguza finished products and goods. Finished products and goods. Mkitegedde kyenkugambye racism is wealth and power-based competitive relationship between blacks and non-blacks. Why? The sole purpose of racism is to support and ensure that white minority and its ethnic subgroups continue to dominate and use blacks as means to produce wealth and power. Kyanaku nnyo. That is the sole purpose of racism, is to support obusosoze bwabwe busupportinze obw'omulangi kati naawe olina obw'omusosoze eyo a reverse racism on matters ezimu on our products. Let's have economic racism this time. The sole purpose of racism is to support eri mu bazungu because they are racists naye mmwe omuzungu mumwegomba ne bwakola kiye kyovola bakukwata mu ngalo lumala okukwata mu ngalo n'akuwa ekyokulya n'olya tosobola nakunaabako ngalo tobamanyi nti batambula with what we call a commendia endwadde zibagoberera where they have gone as the devils batutteyo endwadde buli wamu naye kati ye akuwa ng'akuwa kufa. They have fed you with all the guile ebbanga lyonna because their purpose, their sole racist purpose kusupportinga na kuenshuringa nti abatini ennyo ku nsi eno abazungu the white minority neba ethnic subgroups zaabwe nga bayitibwa abakyotala abalimu akasaayi ako akagira ako bagamba katugule kwoli nga be bafuna buli kimu ojja otunuulire n'omubanga mugenze mwabatera okugenda mu bbaala abavubuka omuwala avaayo nga alimu akasaayi kabamulato be bayita bamaleeto baba kyotala bonna abasajja bakyuka ono omukazi omuddugavu ne bamusuulawo. That is sexual racism nga balaba oli yali eri waggulu because he is using this purpose to ensure that his white minority and his subgroups continue to dominate and use blacks as means to produce wealth and power. Mwenna okulaba video y'oluyimba olugenda okubanyumira olw'omusajja alina okuleeta abawala nga balina ebisambi byagala faanana eby'abazungu. Omudinka mu video tajja gendamu, omuganda nga afaanana bulungi mu kala yaffe tajja gendamu. Baleeta oli nga amaze n'oteekako bipainti by'emimwa egy'ekkala etaliiyo eya bbulu eyaki
awo nga n'obulango okutunda eddagala kati ntunuulira waliwo ebizigo bye bakubira akalango bagezaako bateekamu abali too light skinned Colgate kusenya amannyo eddagala balikozesa bazungu nalaba akalango kaki aka Erio abasomesa ina kubanga mweru okubakakasa nti Erio akali akalango kalimu n'omuzungu. You don't know reality. To force you of buying a product eyo bakuteerako noga mulaba n'abazungu bakigula olaba nakyo nga bateeka waliwo wano omuzanyo gwa Ebonies omukazi n'agamba nga balaga akalango baguyita ki seducioso something oba seducioso mmanya seducioso mpa omukazi n'agamba nze banene nagwewunyiza gw'amaanyi nyo olaba bayogeza omuzungu Oluganda gwe beewunya ddi nti omanye okwogera Oluzungu naga mulaba bayogeza omuddugavu Oluzungu you are forced okulwogera to communicate to manipulate you okitegeera oba bwoba olukozesezza bubi nga tolukozesezza kusomesa and to attack the system olabye ng'olukozesezza okubeera nga you are manipulated buzibu bw'amaanyi. So embeera eyo video erimu omukazi alinga leero ne bateekamu omuzungu oluyimba lutambulirawo mwalimu video ya Chameleon ya Dorothea yali yansonga Chameleon musajja w'amaanyi ebiseera bye mujjukira bwe mwamuretingira number 1 alina omukazi omuzungu buli kintu kyonna afunye kasente oyo muzungu mutuukeko. That is it. That is racism to support and ensure that the white minority and ethnic subgroups continue to dominate and use blacks as means to produce wealth and power. Why? True racism exists only when one group holds a disproportionate share of wealth and power over another group, then uses those resources to marginalize, exploit, exclude, and subordinate the weaker group. Statement well said. Nkugambye true racism exists only when one group holds disproportionate share of wealth and power over another group, then uses those resources to marginalize, exploit, exclude, and subordinate the weak group. Obusosozi obwo buliwo mu kaseera ng'akabonda ak'abantu abamu ke kayina omugabo ogusukkulumye. It is a disproportionate share of wealth ogw'obugagga n'amaanyi power nga babirina okusinga ekibiina ekirala of another group. Kati ne bakozesa resources ezo okuvaayo okunyigiriza exploiting okubajjamu okubakozesa n'okubajjamu excluding mwe ne babajja mu kifaananyi ekyo kyonna. They subordinate the weak group. That is true racism. Now the blacks need this true racism whereby we want to hold that disproportionate share of wealth and power over another group. Mutunulira abavubuka bwe tukwata abavubuka abali mu ggwanga erya Uganda be basinga obungi, bwe tukwata sente ze balina ku account ne ze balina ne tuzibala abantu sente ze mulina mu abavubuka mmwe abali mu Uganda ne tuzikwata ze mulina ku account ne ze mulina wa mu hard cash ne tuzibala zonna abakola population esinga obunene kumpi ebitundu 7 ku 10 ku by'abantu abali mu Uganda. Bwe tubala sente zamwe ne tukwatayo n'abantu abali mu government ya Museveni baludde nabo bakive ejinja baani abo ne tubala sente bo ze balina ku account bakuteesa ne tubala abantu 8 sente ze balina 8 nyingi nnyo zikubyamu emirundi nga 2 kuzabavubuka ate abasinga obungi mu Uganda. Okitegeera ekintu ekyo. That's the point I'm bringing home. Why population esinga obungi gye bagamba omuti omuto gwe gugumiza ekibira be bagenda okuzimba eggwanga ery'enkya nga bano abavuddeyo baganye n'okukola ebigenda okuyamba abavubuka bano enkya babeere nga batambulira mu mukululo omulungi. Lwaki beevubise ne baberemera kiri kyonna
ng'ate amakolero gaabwe amakolero ffe tugakolamu ffe tuvuga emmotoka zaabwe ffe tuvuga boda zaabwe ffe tujja kulala zaabwe ne tukuba wooloolo ffe tukola buli kimu ffe tulunda ente zaabwe ffe tuzimbula n'eddiiru waliyo atunda akataka eno ffe lwaki why so it goes back still to the white establishment. And it comes back to these age brackets I'm speaking about. 1 hour, roundabout to a plan. What happens here? Nkugambye it is a two-way traffic. Obanchi kwasaganye ntya. Ninaho the white establishment. Then ninaho ne old stock enazunguzungu disease. Abali wano betwita bakadde bafa abalina endowooza y'ekizunguzungu mostly abali mu government abali mu parliament abali ne walala abali mu mirimu egyo ba pastor ba reverend ba father all that ba pastor I don't count them, those are conmen, but still nabo balina there balina zunguzungu disease eyo kitegeera why this thing runs up and down from the highest point to the lowest point. It affects every member of the black race regardless of education, employment, class or party affiliation. This racism chovolaba omusajja oyo afuna obukadde obungi mu government mu sente ze bakujjamu gwe ng'omuwi w'omusolo nga naawe oli musawo ozimbye eddwaliro erisobola okujjanjaba embeera y'emu at least akwata tiketi y'ennyonyi n'agenda n'asasula omusawo omuzungu obukadde 5 gwe eyandikuwadde obukadde 2 n'ojjanjaba y'embeera y'emu n'obubiri tayagala bukuwa kubanga he has a racist mentality eyejjamu mu kifaananyi nga ye. He's now working on the side of the tubayita ba Uncle Tom. These are house Negroes. But now these house Negroes like the ministers of Uganda bano ba house Negro nga balowooleza eri bavaayo ne bakulaga nti gwe langi yo ne stage yo tonatuuka capacity esobola mujjanjaba tuukaawo atwala eri oli agenda omujjanjaba ate nga hubs ate ye azijja eno nga yacontrollinga mu program nga National Forest Association nenema. It affects us all. Why? Because any race that loves the world and hates itself will eventually become its own oppressor. Kyekituuseewo in the economic plan. Genda ogulewo omuzungu obwana obutoyo babutuma. Genda ogulewo omuzungu. Genda ogulewo omuzungu lomuyindi. Alimu akasaayi ako ennyo. Ate nga alimu akasaayi mulatto is a Negro also. Mulatto is different. Chinga you say is Creole. Creole. Those who were born into slavery, and born in the new worlds. So, kati alimu akasaayi ako asigala is a black person. He's not regarded as white. Eri mu bazungu bw'okwata abakyotala baffe wano baganda baffe abo n'obatwala eri ebweru babeera bayitibwa Negro. Negro. Nigga, pull your hand out of the shit box. Bonna baba Negro. Naye we babaleeta wano mu Africa omuzungu nga bano abakyotala akozeeyo akantu ka invention akalungi ng'omuntu omuddugavu we bavaayo eri bagamba he was white. Ofuuka white ng'oli ku African continent n'ofuuka Negro ng'oli on the northern hemisphere in the devil's continents. Okitegera ofuuka white. Now who are you there? You decide to become a Negro there, or you want to become white here. Katfe tukubalire wa.
kati oyinza osanganga nenkolayo invention mu biseera ebijja bagamba oyo yali muzungu I'm not a white man I'm a black person era mulimu abavaayo eyo ne mutandika otumanyira mwogera ebigambo ebyekisiru you are color blind temumanyi nagambe eyo kala yabo abazungu ffenna gwe bweyetunuulire ali awo gwayeyita nti olimu olukyotalo oluzungu no kale eyo gina wansi w'ekigere eyaabwe kati oba kala yo tefaanana wansi wa kigere kyo you are not white. Okay, so any race that loves the world and hates itself will eventually become its own oppressor. Mugenda kutandika mwe mwennyini okubeera nga mwe oppressinga tumuyinaawo kamoga emachindye yatuuka nga nagamba kyovulaba abazungu bano batusingako otegeera kyovulaba ne mu buzaasi theories kize endala zibagize he becomes his own oppressor naye nga bino byonna yabijja wa mu Hollywood yemuleetera omuddugavu yasooka ofa mu firimu yasooka yabeera violent yatagoberera mateeka that one programming. So can modern black Africans do what 18 previous generations failed to do or we are not allowed to do? Will this require black Africans to make drastic behavior changes? Abavubuka oba abafirika bakaseera kano basobola okukola emirembe 18 kyegyali mukola emabega oba kye batakkirizibwa kola oba kijja kwetaaga abafirika bano okubanga bakola embeera mu nkyukakyuka neneeyisa okuva kweri enfu gye baaliko nga buli mukulembeze ajja muvayo ne mugamba kasita gundi yagenze mu America kati awo Museveni atidde Museveni mwamuwulidde namutidde kati alina Abamerika bateesa nabo be bamuwadde eddiiru n'ekiwamulabye omusajja nga mutandika balabira eyo in that behavior nga buli avaayo adduka agenda eyo and you don't change your behavior. You can't, because what we perceive we believe and what we believe eventually controls how we behave. Zulu or discussing kuchi go to the economic plan tuulire kati kansoke ngendeko ku bavubuka bano ababaddenga baweebwa sente zonna zisomesaako ko mu 2015 2016 abatali ku programu eyo abamu abagiriko temugijjukira zino sente zibali genda nga bagaba mu ghetto zibagabira abavubuka zibagaba n'ewalala teziyina mugaso gwe zigenda kukola okujjako nga tuzikoledde enjiya ennuŋŋamu nga ku bimu byembadde ngendo eba byenteesa mubeere nga muwuliriza ate era mumpulirize bulungi. Omanyi ngamba great minds discuss ideas, average minds discuss events, small minds discuss people. So what mindset are you? Great minds obongo obusukulumu buteesa ku birowoozo ebirina okukolebwa, ideas ebitambuza kye tuyita ideology. Ideology is ideas and purposes that act together to control behavior. Then average minds zidiscussing ku events. Wamulabye oyo yabakubyemu omukka, wamulabye we baze ne bamukuba, walabye we yalinnye eri, wawulidde bomu eyagudde eri, wawulidde yagize. They discuss events. Christmas enatera okutuuka hani nogula suuti empya. Those are average minds. Idi enatera okusembera. They discuss ideas. Novayo nogamba nze eddiini yange ya Busiraamu, eddiini yo ya Busiraamu, oli wano mu Uganda omwezi gutambula naffe guva eno mu bugwanjuba. Abeeri mu Saudi Arabia batusooka olaba omusana, tubasooka olaba omwezi. Kati nogamba olinde omu Saudi Arabia akugamba kati omwezi gugize kale musibulukuke nga gwe wamusooka n'ogulaba kubanga gwe gutandikira saidi yo. Okitegedde owe Masaka aba asemberedde Kampala
era bafuna nnyo ebyomu Kampala ennyo naye kati ate ow'ekigezi ali ewala ne Kampala lwaki ate ow'ekigezi ayagala ajja nnyonnyole ow'e Masaka omanyi Kampala ffe tulina okugamba eri bweti ne bweti ali eri kigezi anyumiza ow'e Masaka ngero oddamu ogamba nti definition eba yiyo because average minds discuss events kati those are average minds kati wantuli mu discussing ideas and small minds discuss people oyo Zulu yeeyita ki akola ki neki ndi Zulu black man ubakyo yagala ogira you can discuss me with those small minds it's the muina because small minds discuss people why nalaba olukiiko olumu enkiiko zembadde nga ndaba Museveni zabadde nga akuba n'obukulembeze bwe as a presidency. The presidency has to have ideas, okay, state ideas, not personal ideas. Banamawulire bali mu myaka gya kivubuka babadde nga olusi banyizaamu nnyo. Conferences zayogedde ku bya security, zayogedde ku bya enfuna, economy ne walala mu biseera bye twava mu kalulu mu kifo ky'okubuuza oyo ayambadde ekifo ky'entebe ey'obukulembeze bwa Uganda mu nfuga ey'ekizungu ey'ebyobufuzi Eurocentric political control. I have to be clear on that point. Simfuga yaffe, that's not the African way. Enfuga yaffe ya bukulembeze. So enfuga etambulira mu nfuga ey'ekizungu atula mu ntebe eyo nga ayina erinnya eriyitibwa president nga newala bamuyita president newala president nga has on paper mu kifo ky'abantu instead okubuuzanga plan eyoona atudde mu ntebe eno gy'alina ku paper kubo nga bannamawulire kubanga bonna abasinga bali mu myaka gya buvubuka betubadde nga tulaba bavangayo ne bamubuuza bintu bikwata ku European Union report za UN akakiiko ka European Union kagendagira katya bakumye donations UN egenda lowooza etya ku kyokoze brutalizing ey'abantu eriwo okoze otya tebamubuuzanga what he has on paper for them nga bo abavubuka kati tuli bwetu ti population yeri bweti ne bweti tusomye kino oyo notisizeze yasoma luli nkadde tuntasobola na kuteesa ne kino lwaki tomugoba ku bwa ministers n'entuulawo teri him point blank mugambe mbusobola kive jinjo yaveeyo naduli oyo musinga lwaki toteeka wonze kubanga population yeriyo in fact oli bali botaddewo bali mu myaka mikadde kubanga abantu basanyukira nnyo enjuba nga yakaboneka kubanga yakavaayo dani ngegwayo kuba webegwa bagahawo bubbi bugenda kujja biki kati bali mu myaka gyabwe gya kulota they can't plan for the future when they are not going to be in the future. They can't ask lwaki bali mu kubuuza bibuuzo ku UN alipoti ze twawulidde ezigiragira ezikuba abantu ezikola ki mu kifo ky'okugamba abavubuka tuli bwetuti ne bwetuti kino ne kino sente ezo zogenda ogabankiriza pulani yazo etambula etya eriruddawa lwaki togigaba ye abo bo wabayita mu kuratiria kikubanga togwa bugwi kitegeeza wababo aba influence nze gwo okujjaawo bo bakutuukako batya Samson Kasumba kye yali amubuuza abantu bakuloni nga kati n'okulaba n'akizannya n'akisuula eri emabbali yandizeemu n'amubuuza ekibuuzo ekyo because why here we are in the middle of the ocean and we can't swim. You want solutions for the one who is in a bathtub or a basin that can't swim. Tuli wano masekati oguyanja nga tetusobola na kuwugga twetaaga kutuyamba tuleme tubbire kyokka oyagala ate kutaasa ono ali mu masekati g'ekibaafu ky'okunaabiramu oba mu bbaafu nga tasobola kuwugga tagenda kubbira. That's the problem. You are asking about EU
response ya International Criminal Court, UN, ebintu, all that garbage. Why? Let's go to these great minds and we discuss these ideas. The problem is black youth don't practice group economics. They are practicing group economics. Kasita tuba nga twekoleramu business nga zitambula mu ffe. Oguza munno, n'oli n'aguza munno, n'oli n'agiza munno, n'ono n'agira bwati, n'ono n'agira bwati. Singa tuli well off. Okimanyi mu abo abavubuka abalimi, mulimu abamanyi kasooli ebbeeyi gyagula ewamu ewalungi, ng'ayina ne munne gwe balima ewamu, oba neiba oba wa ku kyalo, naye ye n'amuleka atwala eri gye bagula 1,500 ye nga gye bagula 10 oba 500 naye nga yamanyi gye batunda 3 kilo, tagenda gambayo n'omulala. Teba practicing a group economics kubanga ki hate ene yazunguzungu disease yatuyingiramu ewamu. And secondly, ate n'agenda n'abulira aba age bracket endala. Ate n'ekirala olusi wabaawo entabwe nti we batandika okulima byali bya competition, mutabani wa gundi alimye bwati nange kanime bwe. There is competitive competition gye twetaaga etuzimba ffenna on a level, but erina okuba nga erimu amagezi. Bwe tumanya nti bonna basimbye kasooli, nze kansimbe ebijanjaalo. Kasooli wanaagwa akatale, nze njatunda ebijanjaalo, sente zikomewo ku kyalo kyaffe zibeere mu economy, tuzimbe ekyalo bagambe kirungi. They don't do that. They don't practice group economics, abavubuka bano, to determine a common need. Tekiriiwo, katugende tulabe. So you have to understand or to overstand that our survival ngaba filika abaliwo mu kaseera kano mu myaka egyo, nkugambye tuve 45 okudda wansi, kale katuve ku 50. Bakulu bafe kuva ku 50 katubaleke. So tebanategeera nti ebyenfuna bino ebirimu ocontrolling resources n'okuproducinga n'okuconsuminga n'okudistribute nti it's our survival. Lwaki? Kankuyitire mu tebe eno engeri gye tulina ogikola oba ensonga gye tulina okuba nga tuzikwasaamu mu bintu ebimu. It has been said that epitome of madness is to do the same thing over and over while fully expecting things to somehow change. Kigambibwa nti ensibuko y'obutumbaavu n'obugwi bw'eddalu obwo kwe kukola ekintu kyekimu n'ekimu ng'okiddiŋŋanangamu mu bujjuvu bwakyo ng'olowooza ebintu biyinza okukyuka mu maaso awo. That is an epitome of madness and ignorance. Kati katufune plan endala tuve kweri ya economics teacher asinga obwavu mu kibiina, tuve kweno gye basuulirawo sente. Tekati government yavuddeyo n'ebawa sente bagende beekulaakulanye. Where is the plan? Eyo genda okwekulaakulanya. We don't have it. Nagamba first of all we build tuzimbanga ekizimbe. Let's katugende deeper. You build olina okuzimba ekizimbe n'okola floor esooka eriko n'omusingi. Floor esooka ye ya economics, yekwasaganya business. Kitegeeza ki? Build your industries and businesses. Kasita muzimba amakolero gammwe ne business zammwe, mu controlling business ezo n'amakolero ago, kubanga kino kigenda kupoolinga in your money, kigenda kusika sente zijje mummwe, kuba amakolero gagenda kuba ga producinga ne business zammwe zigenda kuba zitunda zireete ebintu mummwe ng'abavubuka oba ng'Abafirika ku myaka egyo. This plan is not for Europeans. You the albino mutants, no, you are not part of this plan.
There is what they say. Play a game of follow the leader. Calls for the mind as led team of dogs. Statement obo gitegedde ejo jengezako gamba mmwe. Playing a game of follow the leader. Bazanyo omuzanyo goberera omukulembeze. That game of follow the calls to mind as led team of dogs. Mugoberere omukulembeze byabagambye. Mukoberere n'ebirala. Omanyize bayita sled dogs. Those sled team of dogs. Bazisiba ezo naddala bogendanga mu bifonga long day ben nagambe mu long day ben bamala enaku 92 ng'obudde tebuziba misana gosalawo sawa zino ne bakenkole ki then ne baddamu ne bamala emyezi 3 nga bali mu kizikiza nga tebukya kuba bali kumpi ne Arctic long day ben wagulu. So ebyo bikizulingawo ebintu nga stupidity. He created the night and the day. Let the night separate the day from that garbage of Genesis. Kijijjawo go to long day ben olabe naku 9 nga mu meka zizo tebuziba newaddawo enaku endala ezigenda mu 10 nga tebukya. Kati ebyo byammwe bya na Katonda natonda ekizikiza naki mu Genesis. I'm meaning that Eurocentric book yemuliko. You don't know kati you follow the reader. Obange embwa ezisibiddwa eyonge mu long day ben muzimanyeze zitambuza abantu zibe embwa nga 20. Why? Only the read dog determines direction and sees a changing view. Ebyo mu maaso yokka yeraba katika tuyite wano waliwo kiri endala zonna zijja zirinnyamo bulinnya kati bwe buzibu obwo buliwo. The hind dogs see only the rear end of the dog that is ahead. Kati ebyo mubiveeko katukyuse plan tugende ku plan yaffe. Mumazo zimba industries zamwe all this money. In fact we bamala no ziba wa kukuluma bagambe nezino tezimala kuba industry gye twagala otandikawo si abukadde obwasatu naye nga nazo muzirina nyama ntino kwaya neri mu nkwawa kuba industries zino ne businesses zipulinga ki your money. And what happens? You hold that money nga mu practicing a group economics within ogwo muvubuko w'emyaka ejo okula ku muvubuko w'emyaka ejo atafaanana gwe. Togula ku bayindi, togula ku bazungu, togula ku ba Philippine, togula ku ba ne mu bondi zaabwe temugenda yo gulayo motoka. Don't give them our money. Muzigule ku bannammwe bennyini baddugavu bannammwe. Ekyo kye bayita group economics. Kati we tubeeranga sente zisatulatinga mu ffe nagamba Indian money sente z'abayindi zibouncing emirundi egigendera ddala mu 13 mu Indian society. Byonna gy'osanga abantu abaddugavu. Let it be in the United Snakes of America, let it be on the Indian subcontinent, let it be where Asian money sente z'aba Asia abawalabu zibetololamu emirundi 18 nagenda ku kinyozo omuwalabu n'alya hotel oloza ati bazimba hoteli ezo ezirika ebyabwe hoteli n'alya ku bye yabwe n'ab'emirimu abakolamu baba beewaabwe buli kimu ne kiba kyabeewaabwe n'accountant mbuliraya omuyindi alina business nga alina accountant nga muddugavu wano n'accountant omuwa sente z'abawaabwe zigenda n'ekinyoozi bagenda waabwe n'ebizigo bagula biva byabwe n'engoye ziva waabwe gwe wekka avaayo n'oyonoona sente ne zigenda mu bo. Africa ku bantu beerina kati abaweredde ddala akawumbi akamu n'obukadde obuwerera ddala kati 87 abavubuka be basingamu obungi ne Africa mu biseera bya Christmas evaamu ensimbi ezigendera ddala mu buwumbi obukwataganira ddala mu 40 obwa dola nga bugula products z'abazungu ku celebrating olunaku olutaliyo nga baguza ebintu eby'ekizungu. They are making money and market out of you because they controlled you. He who controls the printed page and the printing age controls the thinking of the next age. Once you control literature, you control the thinking of the next age. When the white man colonized the world, also colonized the information about the world. Colonized the debt season. Zikubisako 40 billion shillings nezigenda in the pockets of the devils in Europe.
kwe batundira fake products ne biyingira wano revenue ne bikiriza ne biyingira byonna ebiri fake kagoya ko olukoza aka Christmas obugoye babita kitatantala ka mosquito net sina kagumu olukunyamu emirundi 3 nga kafudde ate wafe mumanyi tuba n'ensiri n'obuuka okawanise wali obuuka bukayingiddemu bukataddemu dot kafudde wakatekamu sente nyingi kuba kekitengi kya bay you look majestic olwo twambala ebitengi byaffe byo nogendo tuka these shirts zikoleddwa zino mu Africa nga zikoleddwa na wano mu Uganda otuukeyo waliwo abangamba olutero bane sati nga ziriko zaffe omukyalo oyo wawuzuri zaffe bukoto mabega wa country club bao nazitunga ziriko made in Kampala waliwo nali ne bangamba azungu nga baloza cheka ndi yamwe prince agamba wewe aliko bamutabani wa kabaka ki newe bakulaba ngo oli muzaabwe z'abazungu bagamba nigga mentality okitegedde kati singaga makolera agakolezo zaffe nga biri muffe munda the money remains in our economy Jewish money 30 times ngeyetolola mu bu white people 50 times nga zetolola mu bu kyovola abamugenda ne mu diaspora ne mukomawo abavubuka be basinga okubanga bali mu diaspora bweru wa Uganda ba mawanga g'abazungu we bakomawo ne tugamba abasama bazze balese sente gwe nanyini bala no gamba abasama balese sente we bajja bagala mabalo olusiga bananyini bazungu bago hotels ez'ekizungu we bajja batandika kulya mmere eva mu Europe give me cornflakes and give me this impabino balya diet y'ekizungu we banywa Johnny Walker Black Label ogwo Uganda tebajja gunywa nga tugamba abasama balese sente mu abakola mu bubaala olw'obutumbavu n'obutamanya you are a slave team of dogs akulembedde balese sente twakoze amagoba agavuddemu omwengo guzizzeeyo kugushopinga mu nsi ki okusogola nako tumale kukugira ki ekitegedde n'abasama we bajja bambala kizungu nnyo balya kizungu nnyo they live a Eurocentric mind and state of life we don't benefit from them ne baddayo and what they do is to intoxicate society mujje tubagulire omwenge munywe mufe that becomes very troublesome so let's the money let's accept sente zitambule mufe and what happens blacks youths mostly but spending every single penny je bayina outside their community products ezitali zaabwe everything is outside their community okusinga now that is the first flow you create the businesses ne industries to control food byemulya products ze mugenda okutunda muleme gamba munaye tetukyasobola kusuubula obusuubuzi obusobola kati ogende China visa bagirinyisiza ennyonyi ebbeeyi yalinnye China eri batukwatirayo ate ne products bazirinyisiza ebbeeyi kati obusuubuzi mbuvuddemu oba tokyalina that stupid mindset oba ogamba ebyokutunda byennyini ffe tubyeproducingira ogenda sigala mu butunzi ogenda kusigala mu busuubuzi si kuba nti omulimu gw'obusuubuzi olina okuba ne contact mu China nti be bakuwa ne business ey'okutunda mbulirayo states meka zomanye eziri mapamba mu China gwe avayo mu Guangzhou batuuka ne bagiyita na baina yekifo kye bayita Africa mu Guangzhou so after bino mumaze obi controllinga mu controlling emmere mu controllinga bye munywa kati tunuulira abavubuka munywa nnyo obuveera bakuyita kuyonka nveera bikampuni by'abayindi n'omwenge gwe munywa gwe muteekamu yo simple money zino bwe muyina obulala zigenda mu bayindi you spend it outside yourself teziri mu community yamu you don't control anything even your drunkenness trouble ezo zonna company n'ez'omwenge zonna mutandike ezammwe ziri muzizire I told you about that racism is worth okay now sente zino muzijja on that first floor ne muziteeka ku second floor let's see what is on the second floor ku second floor when you take the man on the second floor and wealth you get byoze ku first floor bwe zijja wano second floor eriko politics
eriko politics. Flow esoose businesses n'amakolero mwe mu controllinga bye munywa bye mwambala bye mulya mwegulako buli kimu bali temubagulaako kitegeeza muyina obugagga obwo mubusitula ne muteeka ku flow ey'okubiri ey'ebyobufuzi oba politics. What happens? You control your politics. When you controlling ebyobufuzi byammwe mwe mumanyi buli kye mwetaaga. Why? You should avoid being told to go and vote. Mwewale okubeera nga mugambibwa mugende mulonde. To vote what? Mulonde biki? Lwaki? Because politics is controlled by money. Sente zezifuga ebyobufuzi kyovola baba bagula n'obwo obusente obusukaali lwakuba kuwadde omutwalo n'ogamba wayi kamalega muwa kalulu naye bw'oba olina sente tagenda kuvaayo abamine. Can you imagine oyina buli muvubuka oyina katubale kawumbi kati baveeyo bakoraptinge n'emitwalo 10 oli omuwa akalulu. No, mwe mulina n'okukwata sente ne muziteeka mu muntu gwammwe gwe mwagala. Because major corporations that have got money zezi controlling politics. To go forward yani ajiwa sente, FDC yani ajiwa sente. Singa ebe yitamu, Museveni nga awagidwa Libya, awagidwa n'abayindi, n'abaju abamu mu lutalo olw'omutale ewamu ne Tanzania. Bwe yajja abayindi be bakufuga kati economy yaffe kubanga they controlled the politics of his war. Ne bazikunganya ne baziteeka mu Bank of India eyo lwakuba musango gwa Asoni don't commit crime. Ne buli wenjitako we najita Bank of India ngangamba nyuma kuocha. But you control politics when you have the money. When you don't have the money, buli kye bagamba let's go on the streets, let's go mujjaba muyina ebyokukola nga teri budde bwe mugenda kwonoona. Because if you have no money, you have no say so, you have no benefit coming. Tewaliwo. You take your money from the first floor, your businesses, ewamu ne industries nogiteeka ku second floor, and you buy. I said it, and you buy every politician on the second floor. See politician okubagula mmwe. The politician shouldn't buy you. You are the ones to buy the politician. Kuba mmwe muyina sente. Bwe mugamba nedda gwe bwoba togenda tuyisizaawo kino ne kino tetujja kuleeta katuleeta oli ajjo tuyisizaawo. You buy them paka wakkiriza bataata nja kukola ekyo. You buy them, you control them. And what happens? And any politician you can't buy, you lend mumuwola. Oba ne mubalizinga, you lease them to get what you need. Kyemwetaaga kuba ye mwabangi, ye population ye nyingi, mwabasinga obungi, mwabagenda okunyweza ebyokwerinda by'eggwanga ebijja mwe muli mu magye, mwe muli walala naye abayina sente nkugambye funa abantu 10 ku myaka egyo baabo ffe twaliwo twalwana 10 bokka bala sente ze bayina zikubyamu emirundi n'emirundi ku sente abavubuka bonna mu Uganda ngo bagase ze bayina. So you don't have the money, you can't control them. Now they are the ones to control you. But when you have the money, kuba muzikoze mu makolero, mukola group economics, muzizimbe, muzigenerating zetolola mumwe kinyozo ogenda kuwa mune ebizigo mukozesa biva mumwe be no producing ira we kibate kiriwo mutekewo demand kigenda kubaletera ku brainstorminga we babireta ne babiyingiza you boycott it mugambe ebizigo webiti si birungi banange tubizize mutekewo n'embeera nge ya Black Panthers we tunasanga omuntu abikozesa ojja tunyonyola bigwe ababadde ababi exporting aba abazungu ababireta and they export ne babireta wano bituuke bidibe bi expiring ebiddeyo kijja kuteekawo embeera tutandika okuzimba okukola ebyaffe. Racism, economic racism, completely. Kubaka tikirabika ebirala biringa ebiganye. And what happens? Once you get the second floor under control, floor air politics maze jiteka control, you bought all the politicians, mubalendinze, you lease them. Kitegeza bagenda mu agreement on your terms, not on their terms.
bagenda mu agreement ne ku terms zammwe, then you go to the third floor. Tubanga abazimba dala. Floor eyokusatu ye police ne court system. Floor ya source oyina okuba nga mulina businesses nga mulina n'amakolero, kitegeeza mulina emirimu, muyingiza sente, mulina buli kimu, temuyayaana, temugenda kubba busimu, temugenda kukola ki, temugenda kuba buteyimbwa, temugenda kukozesebwa ebyo. Piki y'omugagga, piki yaani ojja kuba n'eyiyo n'emmotoka eyo yandibadde ejoga nvuga taxi y'omugagga aleeta, mulina bibyammwe. Kitegeeza ki? Ku floor eyokubiri munabyabufuzi mugule mukole ki, agenda na kuyisizawo amateeka, kuba poliisi amateeka gegoberera. Legisire kya n'amateeka munabyabufuzi yagenda okugayisa ne court system. So you can't control the court system and the police nga tosose controlling politics. Ate tosobola controlling politics nga toyina sente, kitegeeza ina soka controlling the economics wali industries n'ebirala. Okay, we are extracting resources, we distribute them, we produce and we consume our products. We become the customers of ourselves. Katiku floor eyokusatu o controlling a police and the court system. In every country police ndi yanguzi. Yes. Nagamba police yatandikira mu Virginia mu ggwanga lya United States of America. Nga bafulumiza amateeka mu biseera nga tulina gye tuyita the underground rail road. Eyalimu omukyala nga ayitibwa Tubman. Omukyala oyo nga Tubman yagiyitamu underground rail road emirundi 19 nga jana fluinga ba slaves n'abaddusa n'abatwala mu Canada, mu northern states ezo tezali mu slavery eyo. That's when they began police. Baleta ba desperado, ba kidnappers, rapists, defilers nga be bali mu kunoonya ba runaway slaves. Kati abakyala bano baba kwatanga runaway slave, akyala bano bagwanga kyabugazi. Namugamba kati kasitawo nkolera kino sigenda kale kuzaayo wa slave master wo. Namwebakako kwe kuzaala abo bamaleto bamulatos baki namwebakako namcorrupting just with sex. So if the origin and the beginning of the police system was by a corruption way, you have to control this and the court system. Lwaki judiciary kasitamu banga mulina sente ebegenda kusaza bwenkanya emisango bwenkanya kubanga already sente muzirina noli waba ina sente abadagala okuteekayo nga mwe mulina sente tebagenda kwanda mining na mpadde sente bali katubakole bubi. Abamu temubana misango lwakuba temulina sente. You don't control the first floor ne second floor. Court system and judiciary teba fair kubavubuka. So second floor is the police and court. You know, police ejja kuba eba respectinga, ejja kuba eba wuliriza kubeteeka lye mwagala egoberere ne constitution bye mwagala amateeka gateekebwemu. Bannabyabufuzi mwabagula wali nga mulina sente ne babibayisizaamu. Kati police etambulira na ku mateeka emuyisiza. They will respect you. Ejja kuba kuguidinga not to brutalize you nga kati weba kuba ebyekisiru. Ebyekisiru bwe baba bakwata ow'emmotoka tebamukwatanga wa pichipichi oba wa kubigere oba wa kagaali. Ow'emmotoka ye bamukwata differently. Sebo jangu yitawo otuule. Balina zunguzungu disease. Olaba n'omuzungu yayingiza wane mundu mu Uganda omukazi n'amulopayo. Omukyalo yatera nnyo muyimbi abeera nnyo katale ka Namasole wadde bakasendawo mashindi. Engeri gye bamutwala poliisi yamutuuza na mu maaso kuba bakirina mu mubongo nti omuzungu alina sente. Naye gwe bakugambe bugambe nti bakukute n'ekisosonkole ky'essasi just ka t-shirt akeefaananya akaamagye. Poliisi engeri gye kutwalamu n'engeri gye bakukimamu oli yalina tiyagasa ayina emundu ayina ebisowa ebyaki ebyamagye bamutwala kinga omugagga. But because you don't have the money, you don't control the politics, police brutalizes you. Naye kasitoba nga ebyo byonna mu bicontrolling nga bicontrol police ejja kurespectinga ebawulirize. Mwe mukola ne population nyingi, mwe mulina sente zirunning economy. Ewuliriza bali abakadde kubanga be balina sente ze babbye mu economy. Mwe temulina kantu konna, you have nothing, the rest of you negroes. So the court system
eja kuyamba gwe, it will help you with the law and legal possibilities. Law and legal possibilities mukola contracts mu bintu ebiyingira mu okuteekawo okulagira nti ezo product tezina kuyingira mu Uganda. Nagamba ebyo ebiviiri ebyo bye basala ku mirambo gy'abakazi mu Philippines ne babireetanga wiigi, endala bazijja mu busayiso obugogwa tubulima, tugambe tubiweze kooti etuteerewo ne polisi nti okukwata ng'olina wiigi eva mawanga g'abazungu oyo aba contraband. Kati kituleetera abakyala baffe abatuule waka mu kifo ky'ogenda mu bwamalaaya bagende ku makolero ago ge tugenda oteeka ku masamba gye tulimye obugogwa, batandika okukola musayiso okukola enviiri ezo ze babadde nga bambala kuba baziteekangako buli kaseera, naye n'ezo ssente bazisindika ne zigende. Tugende ekigezi pyrethrum alimwe, perfume ziveemu, tuweekolere perfume ezaffe bakole mu makolero ago. Bino ebimotoka bye tuparking ebyamagye n'ewalala nga bijjudde amafuta, ezo emotoka tuyitaka we control mu bavubuka zibeere nga zezi ku magye barracks ezo mulina okuba n'emisiri egyo, mwerimire emmere gye mulya as soldiers, kubanga leero nga tewali food security if they poison you. Munoonye omusajja gwe bayita Attila Dehan, what he did to some of the armies in Russia. Myaka ejjedda Attila Dehan, reference nyingi zulu tuddeyo ku flow yaffe eri. Kasita mumala babateereddewo amateeka gafavoringa products zammwe, ziri endala tegazifavoringa, baziteekeko omusolo mungi abantu batandika okuba nga bazivaako, ezammwe zibeere nga ze zitambula, so that you get the money. Ate nga ziri ku mutindo, you get the money kuba mwe musinga obungi muzimbe ensi yammwe. Mukitegeera bino ebintu bye nagamba nga UNEB ne batugamba abaana ba senior 6 mukole ebigoye, ne tukola ebigoye ebya batiki ebyaki mugita paperweight eyo, ne mukuba ati omulungi, ne mukola ebibumbe, ne mukola monet. UNEB ne bitwala tekulaga gye byocheza, ne bagenda ne babitunda ati wamwe nga mwe mumutaddemu ne sente mumukoze ng'ebigezo. UNEB negenda n'ebitunda yo nejjamu sente nga mwe namwe mwateekamu n'erya ez'obwereere neddeeyo ku art pieces zammwe nga mukkiriza ebintu ng'ebyo okubeerawo. So by this system you control the court and the police system and the politics. Mwinamu amendment yeyo, artifacts ezo zirina oterekebwayo, buli zimu okuva mu region bwe zaavaamu ne zitundibwa, sente zivaamu ne zidda mu region, nti ebyava ekigezi byavaamu sente bwe ziti, sente ne zidda ekigezi mu kibiina kye bayita ekyabaki Kigezi Artists Association, abakubi ba art. That money kuba baba wano muvaka baba practicing art ne zikoma out to sustain them. Ne bazibabu bine babitunde Kenya, ne babitunda wa ne bagira ki, ne tubaleka UNEB era nabo ne babba nga byabavubuka. We can't accept that. So that is the flow eyokusatu. Okay, now flow eyokusatu bwetu damne tutunulira. The question is not who is in prison, but who is rebelled of crime. Ekibuuzo tekiri ani ali mu komera, wabula ani gwe bagambye nti ali mu myaka egy'okukola emisango. Gyonna bagiteeka ku bavubuka. Abavubuka basinga abavubuka they label you with the crime. Kati if you control the court system and the police, tebajja kukulabelinga about crime. Ojja kuba boss, ojja kuba omuntu ali systematically responsible to society. Mukitegeera. And at that system abantu bonna bolaba bali mu komera abakadde bolaba nti bakuze. Bw'omubuuza agamba nina emyaka 45, bakakusiba emyaka emeka? Bakansiba emyaka 13, muzayo emyaka. Bamusibira mu myaka gya kivubuka, ali mukadde mu myaka gy'ekikadde nenga yayingira gya kivubuka. Gwe batagetinga. You are labeled crime. Chuvula ba mukaddideyo. Now level yokuna, fourth level, sente tuzijja ku first level ya businesses, eyokubiri eya politics, eyokusatu court system ne police. Fourth level nga tugenda ku media. You come, you get the money, you take the money generated from the first floor, from the business and industries, and you go after radio stations, TV stations, newspapers and cable systems. Bano bakabushenga to decide what you read. Nga is not in your age bracket.
you don't accept bakubira ebifaananyi by'obukazi obweyambudde to promote how do we call it bakita to be humanizers n'okuwambula the black goddess ne bamwambula to stipulate her powers to make her empty. You don't accept. Okitegeera lwaki bonna betutunula abali bwe abalanga classified information, they say the classified mu lupapula lw'amawulire business z'abantu bakulu nnyo ate nga ffe population esinga obungi. Lwaki ez'abavubuka teziyitamu awo nabo ne basoma ku zaffe endala. So when we control the radio stations, TV stations, newspapers ne cable systems, buli kimu tukirina. Why? It is so that you can inform and communicate with your own people. Communicating n'abantu bo oba informing muyisenga obulango mukube bwa products zammwe kuba station zammwe ojja kuba teweegomba kunoonya kalango ka smart choice, ojja kuba toyagala kalango ka USAID kali awo kubanga airtime goyina alanga business yo enyikire mu bantu bo okubanga bategera products ezaabwe, si kutegera za muzungu, si kutegera za abali abalala. No, your people, kubanga it's the age eriwo esinga obungi. You communicate with them. Musobola okubasomesa ne bayiga obulimi, ne bayiga obulunzi, ne bayiga engeri y'okweyisa, ne bayiga engeri y'okulya, ne bayiga engeri y'okubanga beewaayo mu bulamu bwabwe obw'omwoyo, spiritual life. Ne basobola okuba nga they have confidence in the spiritual life. Okitegera nga there is evidence of a mission in life. Nga bali prepared and ready for initiation. Okay? Aho obasomese information yeyo, because youth have no daily newspaper. Tetulina olupapula lw'abavubuka olwa buli lunaku olw'amawulire. They don't have a radio station or TV. Ze bagambe z'abavubuka bakozesaako bavubuka nanyiniyo taba muvubuka. Bw'asalawo program tejjabaako tebaako. Eno gireje temudecidinga bakozesa mwe ne mubeerako bo ne bafuna sente. So it means these youth, they are being exploited sometimes by foreigners who control what should be said or written. William Pike wasala ku capital bino byebino yitako byemugenderako. Sudiri wasala ko ku Sanyo FM bino byebina. That is that. They exploit. Bebasalawo n'obulango bwe balino yisako ne music gwe bagala okukubira kyovola abo jatukayo owo bagano mukuba. Ayina okufaanana mu waabwe alyoka akubwe. Now, if you achieve the fourth floor, eyokuna, eya media, the information mujina, it means you have overcome the bad name that has been pasted on us. Erinye fuli babadde batutaddeko, buli ajja kuzi program n'ayogera kuffe. Abavubuka bagize we bati temwagala kola, agamba abavubuka tebaagala kola, obusente bwe yeewaaniramu ababumukolera abali mu company ye bavubuka ate ayasama nti tebaagala kola. So that bad mouthing gye bakoze, they can't now bad mouth you because now you can respond. Mulina radio yammwe, mulina empapula z'amawulire zammwe, mulina TV zammwe, you can respond kubanga mwakola businesses ezigendo zizimba to advertise your products. Ate mwe abangi ekitegeeza mugenda nga kulaba channel zammwe ezaabwe, you cut them off. Do you read? Do you copy? Okay, 12 minutes tugenda mu simu naye rinda ko katini. So we can't communicate with our own people because we don't have an economic base. Checha abavubuka kye mulina manya. That's why we go to street ne tuteka ko register. We go where that is not the way. We can't communicate with our own people because we don't have an economic base. Okay, now not Chimanyenti 61% of all prisoners in Africa are black youths. That is not an accident. It is because you don't control the economics and the politics. Chovolaba, you are under incarceration because they are going to go to the weakest people and get their hands into incarceration. They will jail you. That is the black youth. You are weak economically. You don't control the resources, though you have the numbers.
You can be ngawe twawulira nti NRM has the numbers but they don't have the brains. So we don't want to be like that. So, and what are we going to do when they jail and incarcerate you? What are you going to do? Are you going to have a march and demonstrate outside? You stupidly say tugenda kwekalakasa lwaki bamusibye bamute march, but who cares? No mwekalakasa, who cares? You still remain poor and weak. Next time they will target you because to ina economic base. Buzibu bwa manyo. Marching does not change anything anyway. At what age are those people abali mu incarceration babasiba nabo bavubuka bakyaliyo ne kati? It means you. So we said everything we always wonder, I always wonder why some of the most gifted blacks I have met were in prison. Nchewunya nnyo lwaki abavubuka abalungi abadugavu abalina ebitone okuba ati abasobola okulima okubajja okulungi nga bamanyi nga inamu ne science omulungi bonna lwaki mbasanze mu makomera? Bali mu makomera. But if they can be educated to cure cancer, to go in outer space mu bwengula, to build things in our community bye beetaaga okola products not producing, but they are in prison because we have promoted the mind of white supremacy. Struggle buzibu bwa amaanyi because there is an economic warfare. Economic warfare. Roundabout planning ategenda kugwayo. The best way to control black people is to keep them poorer. Era, this is what has happened to us. Political, economic selfishness. Munabya abufuzi ngawe bayise omusalo gwa OTT. Kasita babagamba ba member ba parliament, kasita mugano guyisa tugenda batola ku musala ne ziri milioni 3 ze mwagala mwetwekeko nezo kulabira abajjajja mote zijja kubaawo kubanga bigenda kuva ku OTT. Kati ava ku kyokubala community ye ne yebalanga yo busala bwe ne yerabira jjajjawe muzzukulu we muganda we nani bonna bagenda kusasula ebintu because they are in an economic warfare. Why? There is a reason why we have been economically undermined. Luachi, because it is easy to control poor people. Changunyo controlling abantu abavu. Muje ku street mwekalakase muteke wembera mugirechi, they control you. They won't have the economic power to fight back, put a politician in power to help them. Mwebabebyo tebabirina, they can't fight back, tebasobola teka mukulembeze mu buyinza okubalwanirira. They don't have the economic base to care for their basic needs. Then you can control them any way and how you want to. Okay? Tulaba white folks abazungu batuola sente. They don't pay us because they know they ain't gonna get the right back. Chovola government z'abazungu zituola sente tezitusasula kubanga zikimanyi tezisobola kufuna kituufu kyennyini kubaddira. Era bakimanyi, they keep controlling you nga bakuwola sente nga bakimanyi togenda zisasula. Lwaki tebatusasula busasula bamanya katezo kale tuzammwe tuzibawadde bakuwola bamanyi togenda kisasula okubayi wapuwa basigale nga bikaseera ba controlling kale tuyisize teeka lino tugirire kino nyanja gituguze amazzi ago katugize omuga gwakira gireboti amasanyazi agavaako katukuwe gundi contract eri bwete katufune emigabo masanyalaze gaabwe bakozesa ebirala. Okitegeera, you need to be educated by African men of color. So, we twatandika to think in the European central way, the integration system. It became the white man's trap embedded in as follows: enabling to be set to economic freedom, spiritual freedom, and physical freedom. Aim, boje bafune ya economic freedom, spiritual freedom, and physical
freedom muzungu yasooka ofuna privileges mumuviira atuule leka ayitewo katule mu ntebe ennungi mumuwe mu budde alye gwe basooka osavinga spiritually newe wabakyo omuzungu yasinga okusaba obulungi yafaanana katonda katukwateko colonized images and economics gwe bataseera ate ne baseera gwe. Why? Their aim was to enforce economic survivals, spiritual controls, and right determinations for favoring the white man's agenda and system. It wasn't enough for them, so they colonized the cultural determination as a number one divider to define us as locals. These are my notes. That's the economic plan. Economic plan itennagwayo. China ensonga nyingi. So they invited us in a program of shampoo. So they have shampooed on us. They remove the shame and then they leave the poo-poo. Mufe. So they made us think that we are the same as them. Buzibu ne bujja. Awo. Zulu dakika zigenze. Kale sijja kuba dictator. Fulani eno nja kujongerako olunaku olw'enkya. Tukomyawo. Kuche tuyise economic freedom, spiritual freedom and physical freedom. Eja kuba part 1. Kati part 2 eja kujja enkya. Eja kujja enkya kuba ndaba wano nawandise ebintu bingi. Ninawo emiko emirala nga 27. Nkozeeko emiko 7. Kati tujja komawo n'enkya. 0414698420 studio line 0414698420 kuba tuyite mu budde kubanga n'abatulinze banja abo bananga balinze ku reception tujja naye mwe bali kujja na notices mwe bali kusoma. 0414698420 TV Africa. Hello Sentongo emukono. Yesebo Sentongo. Baba wale kueleza. Yesebo mkuru Sentongo. Ogole dedana kumsonge yo. Ensonga. Mugana inadhani katuboy kotinga. Ira ntiwa chikamba mukazi wange kula kumuna ibanda muno kubatejeje. Awani odafuna chance naja kujja koleki. Akuguleko. Okiraba. Nkitegeera Sentongo. Kitungi tusomesa n'abalala. Webagire ddala. Ashe. Tujatuuka. Ashe. Oyabadde Sentongo emukono 0414698420 kuba esimu 0414698420 tusigaze dakika ntini ku this economic plan tuberenga twogerezeganya. Gwe kifunidde tukyagenda eno nkugambye seri n'enkya tujja kwongerereza okwo oberenga okuba 0 nya emunya nkaga mu mwenda kinana munya abiri ye studio line 0414698420 tusobole okubanga tu TV Africa. Hello hello esebo ani ono esebo esebo tukuwulira esebo webuwaga tukuwulira esebo abebuwaga bonna bagambe baterere mu mbeera eyo esebo okay abasindika message sijja kusobola zisoma naye mukube bukubi 0414698420 studio line ko tujoteseza TV Africa. Hello ani ono sebo bwana Kimuli. Sebo bwana Kimuli yebaleko bwana Zu. Sebo muganda wange je baleko program ya kwepitirivu nnyo. Sebo nkuwulira sebo tesa.
Okay, esimu yo ngenda giwandiika wano nja kuba nkukubira eriyo okay 520 ya ngenda gikudiriramuko sebo esebo ashe oyo bwana Kimuli 0414698420 economic plan yene ekyali wakati nkugambye ncha tugenda jongerako naye katufune ku masimu TV Africa. Hello. Okay, tetusobodde kubanga tukufuna mudakiika mbale tufune esimu nga 2-3 tulabe TV Africa. Hello, ani ono? Oli live tukuwulira sebo. Kale sebo je baliko okubiddewa. Oli ku TV Africa sebo live tukuwulira. Anti kati gwe tolina kwewulira ku screen. Bwokuba esimu mukulu tolina kwewulira ku screen. Feno tuba tukuwulira. Kyovula tugamba salako volume yo. Okendeze naye ngene wasigadde tuba tukuwulira. 0414698420 last callers tusobole okubanga tuwindinga up tukomewo olunaku olw'enkya. Kanfuneyo abasembayo omu oba babiri ku simu kunene. Yes, TV Africa. Hello, ani ono okubiddewa? Esebo mukulu muwaya. Esebo. Abe Katoke nange mbagala nnyo bandabire bonna. Esebo kituufu nnyo ekyo. Esebo nange mbagala nnyo abe Katoke. Ashe. Abadde wa Katoke. Last caller. Namwentegeke ebyange. Last caller ku 0414698420. Aba message banange sobola zisoma. Sobola zisoma ziba ziblockinga wali. Oba tujja komawo olunaku olw'enkya owonye. Asembyeyo. Hello. Hello. Oli ku TV Africa. Hello. Ani ono okubiddewa? Esebo. Tesa. Esebo yogera. Esebo. Esebo abe boyogerere bonna tubagala nnyo. Ashe. Okay. Studio line evuddeko tubye dakika z'abandi 2. Obadde mulabi wa TV Africa, obadde ku program etibwa Perception. Eno economic plan nkugambye njikomyeko enkya tugenda kujja tujongereyo etambulire ddala tukomye ku floor eyokuna. Tewerabira floor esooka tuzimba businesses zaffe ne industries. Floor eyokubiri ne controlling politics. Eyokusatu we control the courts and the police system. Ne tugenda ku floor eyokuna we control the media so that we can speak to our people. No one is going to badmouth us. Obadde ku Perception ne Grand Abbot da West Zulu ata pata ashe.